Eggwanga Uganda lyolekedde okusigala mu kibululu olw'obubbi bwawaya z'amasannyalaze n'ebikondo. Bino byogeddwa ab'ekitongole ekibunyisa amasannyalaze mu ggwanga ekya Uganda Electricity Transmission Company Limited oluvannyuma lw'okukola ekikwekweto mu bakwatidde ababba ebyuma ebitambuza amasannyalaze agagenda ewala ssaako ebikondo. Tukolera wamu ne poliisi n'abantu bano ababulijjo mu byalo okulaba nti ttawa zaffe zino bazikuuma olw'okubeera nti bwe tutakola ekyo anytime this country can face a blackout. Ekikwekweto kino kikoleddwa mu mabira e Buikwe nga poliisi ekuuma ebibiro ly'amasannyalaze ery'ebujagali yekikoze. Takisi namba UAR16X omubadde muteekebwa ebibbe naye ekwatiddwa n'omugoba waayo. Zaali ssaawa 6 n'ekitundu ez'ekiro ninfuna essimu kuva mu babivugira nti bye twateekako twagenda kubatuukako baava mu mmotoka ne bayingira mu bikajjo ne beekweka. Wasanga emmotoka ng'ejjudde ebyoma. Omwogezi w'ekitongole kino atiimu Kenneth agamba nti ebikondo ebiwerera ddala 200 nga bibalirwamu obukadde bw'ensimbi 10 bye bikwatiddwa oluvannyuma lwa poliisi okutemezebwako nga bwe waliwo ababbi era nga badde babitikka mu mmotoka eya takisi. Emmete eno tetumala gagifuna wano mu Uganda wabula mmete zizino tuzimpootinga. Ate buli mmete gy'olaba eno ejjanga redesigned for its position. Kati nga bwe mbagambye nkiyinza otutwalira 2 weeks to order for the angle bars okuyimirizawo tawa ekiyinza otukosa mu ntambuza y'amasannyalaze. Ye atwala poliisi ekuuma ebibiro ly'amasannyalaze ery'ebujagali Robert Mugabe yennyamidde olwa kkooti z'agamba nti bulijjo batwalayo abantu ababba ebintu nga bino kyokka nga babata. Atwakakwata kwabamu nga tubatwala mu kkooti naye ebiseera ebisinga bwe bagenda mu kkooti bwafuna bbeyiro badduka tubakomawo. Ivan Lubega yakusakidde eggulu eino ku lwa Bukedde TV.